nga n'ekiba si kyange naye ng'olina omuntu owulira nga ayogera kulimba lwa munne bubi n'ogamba ne kyayungi okitegeera so ogenda ate naye batandise obikola kibikuteekamu sibyagala nalaba omuliro ogwali ogw'amaanyi gwe waletera Epas ng'ayogedde ku fake for maker ate ekikwewuunyisa omusajja oyo talina mutima mubi naye yakyamuka nnyo akyamuka nnyo omanyi mwana social media eyo yamaanyi kyovula abantu abasinga kyensonga lwaki abakyala banoonya abaki abayimbi lwaki famous bwemu ayagala kubeera famous so social media olumu esobola okukusinza amaanyi n'okyamuka n'oyogera byotalina kwogera just lwakuba oyagala abantu baddukire kuki kwejo naye obaamu ne byewejjusa ate obaako n'emikwano gye weesuuza so awuze bwava ku muganda wange oyo so awo wali tabu so many people at first judged you lwaki gwavudde yogezaako mustopinga naye ffe abamu ne tulowooza nti bwengeri badi gyeri nti bwe mutyo bwe mwali gwayinza okuba nga omutegeera right now enkolagana yaddawo tewali buzibu buli awo amaanyi naye nkiwatanjagala nnyo kubanga teri muntu ayagala nnyo muntu nga omugamba kidala kyayagala kola kuwulira because abantu si bannayuganda bonna abantu bonna nobody wants to be told what they don't like okitegeera baagala babagambye bibanyumira yes people like yes people nti alpha kyakabi kyonna kyokola kyaka ne bwaba bakirabe nti kikyamu ate abantu abo katonda yanyamba mu tiimu eyange tebaliimu kubanga bingi byazayogera naye nga tiimu ekugamba level singa nali yes people singa nagamba ngenda kufulumya okitegeera so myaka 2 mirambo ng'abaako nekyayogera kuluno yayogera ku muganda wange fiiki ate lwe navaayo kunze saavaayo kikwewuunyisa kujjukira world cup awo bonna so byabeerangawo naye kati ntuuse ku level gye nnina okuba nga omuntu olina omubulya kyolobooza they might like it they might not but you're thinking it and they need to know it so mani n'omumanyisa ayeeterezebwa aba alina awundi entegeera ennungi